sharinga video eno okusobola okulaba nga tutandika. Programu yaffe eno egenda kuba mpanvuko. Bingi nnyo ebigenda maaso mu ggwanga era bingi nnyo ebikwasa ennaku nti bino tebisaana kutuuka ku muntu wa bulijjo wabula ate olw'embeera ya Mwami Museveni ne gavumenti eno eyabamusibira mu bbwa. Kirabika nga ebintu engeri gye babikuttemu Uganda bagifudde keeki. Bandirowooza nti bagenda gigabana naye ate si ya kugabanwa. Eno ensi teri agenda gigabana ne bwe munaaba mufa nnyo mwenna ba 1986. If you want or not, temugenda kugabana Uganda. We shall do what we can okusobola okulaba nga Uganda mugireka mu mazima n'obwenkanya. Gwe yakaneegattako nkusaba okutambuza vidiyo eno. Kansooke nga sinnatandika mbalamuseeko munnamuse y'ensusso. Abayisiraamu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwebale nnyo gye mukwasaako engalo, mwebale nnyo gye mukakkalabya, era nsaba Mungu abateere mu baraka mu mirimu gyammwe egyo gye mutambuza. Nammwe baganda baffe abakkiririza mu ddiini zino endala, Omukama Katonda yeebazibwe, aweebwe ekitiibwa era agulumizibwe. Mulungi ekiseera kyonna era mulungi mu mbeera ze. Abafunye embeera z'okusanyuka nga gye muli mu kusanyuka, mbasaba musanyuke nga musanyukira wamu ne Mukama Katonda kuba ali wamu nammwe. Nammwe abayita mu kunyigirizibwa y'ensonga lwaki tuli wano. Mwebale nnyo kuba bagumu oba bavumu okusobola okulaba nga muyita bye muli mu kuyitamu. Ab'amazaalibwa, birthday parties, I wish you a happy birthday. Era mbasaba okunyumirwa olunaku lwammwe lwe mwazaalibwa. Wabula era nga ntandika vidiyo kanjozeeyoze abantu mwenna Abannayuganda abali gye musangibwa yonna ne gye muli yonna nga mwasobodde okontributinga ku nsonga y'embeera ya masks okusobola okulaba nga we paint Uganda red. Mwebale nnyo, mwebalire ddala for your contribution. Mwebale nnyo okuteeka ettaffaali ku struggle eno okusobola okulaba nga eggwanga lya Uganda libaako we lituuka. Mwebale nnyo nti essaawa zino kye nnyinza okubawaako ekiringa ekitone ennyo nti gavumenti yagenza okwagala okufulumya masks eza NRM oba eza yero. Kyagiremeredde ne kigizitowako nti mwagabye kye bayita masks zitambudde. Yagenza okwagala okuteezaayo nga kifudde. Kiba kitegeeza ki? Nti omulimu gwe mwakoze bakyali bange, big up to yourself. Mwakoze omulimu ogwakabye ennyo wabula muli bakabi nnyo. Era mbabuulira Uganda obuvunaanyizibwa mubutukwasizza okusobola okulaba nga enunulwa. Kakati nno ntandika ali eyo yita munno okusobola okulaba nga omubuulira ebigenda mu maaso. Kantandikire ddala ku COVID-19 oluvannyuma ngende mu maaso. Waliwo omukyala amanyiddwa nga Acheng nga ye minisita w'ebyobulamu wano mu gavumenti y'eggwanga lya Uganda. Era ng'omukyala oyo aludde ebbanga lyonna omukyala Acheng teyajjanga mubbi. N'ekisinga okwewuunyisa, Acheng afuuse envunza mu bbwa. Acheng teyajjanga mubbi naye afuuse mubbi. Ate Acheng njagala nkubuulire mukyala gwe. Nabagamba guno kino ekiwenda kya people power teri agenda kuvaayo kukiyimiriza. If you there nti ogenda kuvaayo kujja kufighting against people power, at the end of the day kagenda kuggwako nga gwafudde oba seekyo nga gwasembye nakyo. Kati I want to inform you this, mukyala Acheng oba Mrs. Acheng, all and everything what you driving oli mu kuvuga kintu kya sitaani. Bano abasajja bakuvuza eryato nagamba eno gavumenti efugibwa ba mafia. Eno gavumenti Mwami Museveni yafuga gavumenti eno mu myaka 10 egyasooka mu mikono gye. Wabula right now wenjogerera nga gavumenti ya Mwami Museveni efugibwa ba mafia. Acheng ekintu kye bali mu kukuvugisa because twakitegeera dda. Ekisanja ekiwedde ekya 2016 Museveni wanted to resign. Aliko obukulembeze bw'eggwanga lya Uganda. Era by 2016 his ambition oba ekiruubirirwa ki Mwami Museveni yali agala kulekawo Amama Mbabazi okusobola okulaba nga yafuga eggwanga lya Uganda.
wabula ba mafias baatuula wansi mu nkokole z'amaanyi n'olutalo olwaliwo ne bagamba Museveni akomewo. Wabula bamukomyawo ng'akomyewo nga kifaananyi nga bw'onaalaba ekibuga Kampala eky'e Uganda tekifugwa mukulembeze alondeddwa abantu, kikulemberwa mwami Museveni oba gavumenti ey'omu masekkati. Kati Aceng njagala otwala obuvunaanyizibwa omanye ekigambo kimu. Gavumenti y'eggwanga lya Uganda efugibwa mukyala Janet Kataha Museveni, kwoteeka ne ba mafias abamu. Wabula toyina ky'omanyi nga sinnamaliriza nsonga ya Aceng, nkyagenda mu maaso ku nsonga ya COVID-19. Mbasaba okusharinga vidiyo eno mugivuge nga bwe kyetaagisa. Drive it, do a watch party in all live streams. Oba ogivuze mu ngeri ki tekikujjaako ne bw'osharinga emirundi 10 because ebintu bye nziza okwogerako ne bye mbaleetedde. It is a breaking news. It is a breaking news. Agaakagwawo wenzijidde wano. Era olugafunye bwe nti ku ssimu. Omwana ngambye tolonzalonza. You go okyabya oba okyabya oba bangoba ku mulimu bangobwe. Wabula kanyimirire wamu ne bannayuganda abayita mu kunyigirizibwa. Bangi nnyo babadde bampita okwogera ku nsonga ya General Kasirye Gwanga Brigadier. Is it Brigadier General? Nabagambye ensonga ya Kasirye Gwanga si yegenda okununula eggwanga lya Uganda because Kasirye Gwanga omulimu gwe gwawedde. Wabula gwali awo ne munno tafaali kiri otadde ku ggwanga lya Uganda okusobola okulaba nga linunulwa. Era nabagambye ne mbagamba nze nsubuka sisobola kuvayo kujja kwogera ku nsonga za Kasirye Gwanga. Genda omanye olunaku lwe yazaalibwa, omwaka gwe yasaalibwa ne gwafiiriddeko, naawe okola obuvunaanyizibwa bwo obukukakatako okununula eggwanga. Bo bwe baali balwana kye baalwanirira baakifuna. Wabula ekyaffe tetunnakifuna. And you want me to go for mourning? Do you expect that? I'm focused. Saagala kintu kyonna kindiverting, not even a single dot. Kachuyinza ngamba ngenda kuspendinga data wange and my time to come and talk about Kasirye Gwanga omugenzi. May his soul rest in internal peace, but we are focused okusobola okulaba nga tuvunula gavumenti y'aba mafia because eno gavumenti egenda kuggwawo mu mbeera yonna. Ekyokubiri kye mbadde mu nsaba ekya Pierre Nkurunziza omukulembeze wa Burundi. Nabagambirawo nga lumu January Burundi yakutulwa ku Rwanda. Burundi ebadde n'olutalo, ono omusajja abadde tannaba kufa. Nabagamba anytime ayinza okommitinga suicide. Navayo ne mbanyonnyola ku nsonga ya Pierre Nkurunziza. Ne mbagamba anytime mugenda kunyeenya omutwe ng'omusajja amaze okommitinga suicide for some reasons. Nkurunziza abadde alwanyisibwa abasajja bano ababiri wammanga. It is Yoweri Kaguta Museveni and Kagame. Kagame amutaddeko enkokola zibadde z'amaanyi nnyo. Whereby nti yakansolinga ne contracts ezimu Nkurunziza ze yali afunye n'Abachina. Bw'afuna contracts n'Abachina wamu n'Abalasha, Kagame ng'akolagana wamu ne Museveni baatuula wansi omusajja ne bamulemesa deals ez'okufuna sente na buli kimu ne batandika okufacilitatinga amagye munda mu ggwanga. Waliwo omusajja almost ali ku ddaala lya General aludde ebbanga ng'akuba omusajja oyo Nkurunziza. Nkurunziza wadde afudde, ekituufu kibadde nti yali yawaayo dda obuyinza. Muteeke ku ggwanga lyammwe eriiso, muve ku kunonooza. Tosobola kulemeza kajonjo mu liiso lyo n'olaba akamulirwana. Omwana w'enjala bw'eba emuluma tosobola kulabirira bya mulirwana. Osooka kulabirira wuwo before nga tonnagenda wa muliraano. Kati kantandikire ku mukyalo ono. Mbagambye ekiruubirirwa ky'omukyala Aceng. Ebyo bya Nkurunziza mbibannyonnyodde. May his soul rest in peace. Era tumusabira Mukama Katonda amusonyiwe ebyamusobako. Amusaasira amulamuze kisa. Wabula mu lutalo ffe lwe tulimu agenda okufa talaama, ffenna azuukuka yazuukusa munne tulumbe omulabe Museveni. Waliwo pulaani eriwo empya. Baganda bange pulaani eyo ngifunye essaawa zino. Era ndowooza abalabye amawulire ag'olunaku lwa leero bakitadde mu mawulire. NTV akawungeezi, TVs endala nezisigadde. Mulabye ekibiina kya SEDU bwe kivuddeyo ne kyogera. Bano abasajja balina pulaani eriwo. Nagibagambako keera emabega nga ngibotodde because enswera yange ey'okukisenge yajja n'embuusa. Ne ngamba ABCD ku general elections ezigenda okubaawo 2021. Museveni's plan
olwaleero njagala nkibabuulire ayagala ku drivinga kalulu kano okusobola okulaba nga akatwala ku TVs and radio stations kyova olaba nti yazikonkwalinga zonna era zitambulira mu kibatu kye. Omusajja amanyiddwa nga ono Wabukedde Vision Group Kabushenga. Omulimu gwa Kabushenga mu kalulu ke tugenda mu 2021 gwandaba vuga video eno. Andaba yenna vuga video eno ne munno gyali asobola okumanya. Omulimu gwa Kabushenga mu lutalo luno lwe tulimu gwe guno wammanga. Kabushenga bamusindika okuperereza abagagga bonna abayina TVs ne radio stations basobola okulaba nga batandika okukolera gavumenti ya Mwami Museveni oluvannyuma lwa Mwami Museveni okufuna confirmation eya COVID-19. Mwami Museveni yakuba mu ngalo nabagamba tanyirirangako n'ekiwalaata ne kimasamasa kati takyetikka ffene. Essanyu lya Mwami Museveni right now nti kyemuva mulaba nti agezza omubiri era ne bw'abazza okwogera eri eggwanga mukyala we abeera awo. Mumbuuze lwaki mu abanda bano abampuliriza. Museveni afunye ku mubiri olw'ensonga nti yazuula mwagenda okubbira akalulu ka 2021. Plani ya ono omukyala lwakuba engalabi ye era nze neewuunya abantu abava mu North Eastern Region baba bantu bagezi nnyo wano mu ggwanga lya Uganda kwoteeka ne Karamoja Region. Abo baufuna okusinga ffe abali mu Central because bagenda okulowooza badabolinga emirundi ffe gye tulowooza. Neewuunya nnyo akakyala kano ka Aceng abadde ategeera naye njagala navaayo ne mbagamba tetulina coronavirus mu ggwanga lya Uganda. Ni akakyala kawuddisiza bannayuganda kakyala gwobbye ssente z'eggwanga lya Uganda n'omusajja oyo Ruhwankana Rugunda. Museveni yatuuse ne ku extent kye mutannaba kumanya ogenda okweka Ruhwankana Rugunda because Jozi nabapostingira Diana Atwine azimbye apartments ziri 2 maximum mu week nya. Just ezo maximum coronavirus ezo apartments coronavirus yazisanga nga tezinnabaako we zituuse. Wabula by the end we tutuuse in the middle of coronavirus omukazi yamaliriza na apartments ze. Kati n'oyo just permanent secretary. Kati minister Diana Aceng omukyala bye kye bayite gwanga ng'ayambibwako Mwami Museveni. Abo abantu bayine sente billions nti baline ku pressure kye mutannaba kumanya. Sente tebalina bwe bazifulumya ggwanga lya Uganda. Esente ezisinga bazisitudde bayina ebisawo by'essente biri muno mu nsi mu Uganda. Esente ze bayina batandise kuzisimira binnya tebasobola kuzitwala mu banka. Omukyala ayina sente empitirivu kati ekisinga okussenseko omukyala oyo ng'akolagana wamu ne Sedu kwoteeka n'abantu abamu ababaka ba parliament abakiikirira Uganda mu East Africa basajja mwayitirawo mu nkukutu wabula muli mu kufuba mulabe nti muzza Museveni mu ntebe. Gemu muli mu kuzizannya okusobola okulaba nga mupushinga what you can Mwami Museveni atereere okulaba nga atufuga 2021. Plani zonna ze muli mu kuvuga olw'okuba muvuga emyaka 2 kye muli mu kuvuga okulaba nga mupushinga Museveni abeeko weetuuka. It will not happen and don't expect mwe mulowooza nti bannayuganda mubasibye ebbanga lye mubasibye mulowooza nti they are contented. Wabula njagala mpabuulire Ugandans are in plan to overcome your government and you fools temugenda kutusiriwaza kutufuula momboze. Kati ono Aceng yamaze okubba n'amatira. Museveni yaddira Ruhwankana Rugunda yamukwese mbw ali positive mbw alina obulwadde bwa coronavirus n'aleeta third prime minister. Essaawa zino yategeerera ofiisi ya prime minister. Bw'atyo bwe yakikoze wabula yagenza okikola ekyo bye bimu bye yavuddeyo n'agamba nti mu URA ebadde eriyo ababbi ekyo nakikozeeko tabalya binusu. Museveni mu Uganda ye mubbi asooka. Tosobola kuddira mubbi n'omuwa emmundu. Kati gw'ongambye mbu wagobye 3 mu URA. Temutufuulinga Mwami Museveni. Kati geemu yonna muli mugimalira mu kakyala kano ka Aceng. Geemu zonna. Lwaki temukwata sente ne muzimalira mu malwaliro? Lwaki temutaba Uganda?
coronavirus gwe mulimu ali mu kubba, ali mu kunyigiriza bannayuganda bano abasembayo. Bizinensi ezammwe zatandika zitambula. Up to now bizinensi zammwe zigenda mu maaso. Omukyala geemu gye baamuwadde, omukyala ono Acheng yakudrivinga kusobola okulaba wiiki ejja tugenda genda mu 10 cases. Ekyo nkibagambye ndi wano bwe batakirangiriranga muntemangako omutwe. Bagenda kulangirira cases za coronavirus wiiki ejja nga tugenze mu 10. Ayagala yenna abetinge. Kati saawa zino plan eriwo. Bagenda ku post bagenda kuongezaayo lockdown. Omukyala atwine yakisabye President Museveni mbubongezeeyo ki? Bongezeeyo lockdown. Mbolw'ensonga mbu abantu bava ku mateeka ge baali babasuubira. Ekyokubiri, omukyala ekimwongeza ekyo baatudde jjo. Actually tebaatuula jjo. It was this week naye ng'etandika. Lwe baatuula ne bakkaanya ne basalawo ne bagamba nti nno bagenda kutambuza plan y'akalulu ka 2021 through coronavirus. Era omukyala Acheng ne bamuwa obuvunaanyizibwa bwa kudrivinga lockdown mpaka lwe banaasobola okuyisaawo bye baagala. Ekisinga obukulu kye baagala, tebaagala kulaba maanyi g'abantu Bobi Wine g'ayina. Tebaagala kutestinga kulyanyi Kyagulanyi Ssentamu lyazitowa. Their aim is bagenda kukwata mu kalulu ka 2021 because bakimanyi international community, international medias zigenda kupayinga attention mu kalulu kano okwawukana ku bululu bwonna obuzze bubeerawo. Kati bakimanyi nti nno ekinaava e Masaka kijja kwenkanaakana ekiva e Padel, kigenda kwenkanaakana ekiva Arua, kijja kwenkanaakana ekiva e Karamoja. Kati ekiruubirirwa kyabwe abasajja bano okumanya muli bajoogo mujooga abasajja mmwe baagala kutaayiza maanyi ga Kyagulanyi Ssentamu. Baagala kutaayiza maanyi ga Kyagulanyi Ssentamu bamale okugakwata balaga abantu nti tabadde n'abantu. Campaigns baziteeke ku media houses nti omuntu yenna anaaba ayagala okuba laale nti genda oyogere by'oyogera obitwale ku radio Simba eyamaze dda okusasulwa mwami Museveni era abakolera Museveni. Bannayuganda interview omuwalabu bw'atyo bw'agamba muzuukuke ebyo ebintu temubikkiriza. Bwe mubikkiriza gavumenti ya mwami Museveni nabagamba eri mu kutema mpenda okusobola okulaba ng'ekomawo 2021. This is the only time to fight this government. Bwena atulemerera okulwanyisa wano kalas kaweddemu. Acheng baamukwasizza eddimu lya kudrivinga coronavirus mpaka nga bamaze okuyitawo. Kkiriza obagaana mu ggwanga lya Uganda temuli coronavirus. Ekyo kijje ku nze nkyakiddamu n'enkyogera. Mu Uganda temuli coronavirus. We just respect coronavirus because our foreign support brothers and sisters gye bali bayina obulwadde bwa coronavirus. But it is not that we have coronavirus in Uganda. And in the coming next week tujja kureachinga ku 1,000 cases. Eyensonga njivuddeko tambuza video eno ne munno omugambe ebyo byonna mubadde temubimanyi. Wabula gwe ng'oyina munno ng'oli ku mukutu guno oba ng'oyina famire y'e Uganda bakubira essimu bagule akawunga bagule ebijanjaalo mwongere okusitookinga emmere. Bano abasajja omukyalo oyo Diana Atwine enkya yagenda okwogera ayinza okujja enkya oba olunaku lwa Sunday. Baagala okudrivinga lockdown eno okumala omwezi mulamba. Bagenda gudividingamu emirundi 2. Bagenda kujja babateekemu weeks 2 oluvannyuma babateekemu ennaku 15. Gwe mwezi mulamba n'ennaku ezigwamu gwe bagenda okubasiba. Ate eno oluutu gye bakomawo omukulu Museveni Buloga his plan yagenda kukomawo either by Monday oba ku Sunday agenda kujja naye ayogera eri eggwanga. Wabula kana akagoberezike kana akawuziko obunyama akawojjolo enkya kagenda kwogera Diana Atwine ono Acheng era agenda kujja ayogere. Eyensonga njivuddeko sharinga video eno gitegeeze ne munno. Ngenze ku plan number 2. Plan number 2
ennaku zino zonna n'emyaka egibadde okuva mwami Museveni lwe yajja mu 1986 bannayuganda bazze bagamba lwaki amagye n'eggye lya UPDF terifuddeeyo ku kununula ggwanga lya Uganda, bonna basirise. Nabagamba nti amagye gano gakulwembera abasajja bano wammanga. Asookera ddala ye Tumwine oyo liiso limu. Tumwine oyo liiso limu. Teekako owookubiri ye General Salim Sali nga bye muganda wa mwami Museveni. Owookusatu yamanyiddwa nga Muhoozi Kainerugaba nga ye mutabani wa mwami Museveni omukulu. Abo abantu basatu okuva bwe bayingira mu ggwanga lya Uganda mu 1986 abantu abo babbye eggwanga lya Uganda, babbye ssente z'amagye. Weebuuze lwaki buli kiseera kyonna ekisinga okwewuunyisa lwaki buli bwe basoma budget essente ezisinga zigenda mu security oba mu byokulwanyisa. Uganda erwanyisa ki? Koni eyaliwo, it was Museveni's plan okusobola okulaba ng'alungiya erinnya lye mu bazungu. Era abantu b'omu northern baafa nnyo n'ente zaabwe zattibwa era zabbibwa by Museveni and his people. Kati gwali eyandaba n'ampuliriza, sooka okeere ku makya weebuuze lwaki abasajja bano okuva omusajja oyo bwe yajja n'ayingira eggwanga lya Uganda mu 1986 lwaki sente ezisinga zigenda mu byokulwanyisa era zigenda mu security oba mu defense. This is the plan. Tewali lunaku lwali lukedde ku makya, kati njagala mbawo ekyokulabirako. Kasirye eggwanga yafudde, essente ze zigenda kutandika okuba nga zifuluma akadde konna. Essente za Kasirye eggwanga zisigala zifuluma, wabula ababba ssente z'abasirikale abaafa n'abo abaava mu magye ababadde bazibba zikulemberwa abantu basatu. Kyova olaba nti buli kampuni gy'olabamu n'ey'Abachina ya General Salim Sali. Buli Muchina gw'olaba mu ggwanga lya Uganda akolera Salim Sali. Abayindi n'abantu abamu ba Ethiopians bakolera Tumwine. Muhoozi ezizaziteresi ayagala ku overpoweringa ajje mu buyinza. Bannayuganda temumanyi baddira omusolo gwammwe. Buli sente gye mukola, buli nusu 10 kye mutobera babateme sente, babateme omusolo, sente nga ziyingira nga zigenda magye gamu. Waliwo kino ekisajja bakiyita brigade y'otema kiri kyeggulu. Eyo example gye njagala okubawa. Otema brigade oyo gayi yakulira NADS mu ggwanga lya Uganda. Wabula ekintu kye yakola, genda otunuulire NADS eggulu oba mu NADS offices zonna zijjudde famire ya musajja oyo otema. Brigade y'otema. Ninzo ani yali avudde wadde eggulire ne livayo ne lyogera ku nsonga ezo. Radio station kije mwali mulabyeko omuntu avayo n'ayogera ku nsonga bwezityo. Abasajja bwe bajja bakyalisirwa omushana batujuliza history, batujuliza Bulaaya, batujuliza ntalo zaaliwo, First World War, batujuliza Napoleon Bonaparte, batujuliza ebintu bye tutategeera. Mwe bakyali mmwe Bannayuganda, eno lutu temugenda kulinda magye ga UPDF kubeegattako kujja mwami Museveni mu buyinza. Wabula amagye gali saidi yammwe singa munaaba mugumye. Wabula bwe munaaba muyina emitima gy'obuwuka, eggye lya UPDF terigenda beegattako. Lijja kuba kuba emiggo, lijja kwegatta ku gavumenti babatulugunyi. Wabula ensonga lwaki nabagamba amagye ago gabakuba musobole okuba n'omutima, musobole okulumba gavumenti eno mugijje mu buyinza by 2021. Naye Omunnayuganda bakwata munne. Kati tunuulira Kyagulanyi Ssentamu waasula ne neighbor we. Bwe bajja ne bakwata Bobi Wine, neighbor we ayimirira mu mulyango gwe ng'atandika kugamba bannamawulire. Nange namulabye baamututte essaawa 4, simanya baamukutte baamugye mu nnyumba ye. Can you imagine? Ng'oyagala change, oyagala enkyukakyuka, ng'odda mu biboozibozi ebyo. Do you think are we going to liberate this country nga mukyalimu eyo embeera ey'edda nga ne bajjajjaffe beekobaana ne bagoba Obote? Eyo ensonga ngivuddeko, vuga vidiyo eno. Eyo ebadde ensonga y'amagye, abantu abali mu kubba essente z'amagye. Mbagambye kikulemberwa Tumwine liiso moja.
Jeno Sali Musale kwoteeka n'omukulu Muhoozi Kainerugaba. Abo bafala bali mu kubba ssente zaffe. Essente zonna eziri mu kubbibwa abo bafala be bazitwala. Tambuza vidiyo eno gwanda banampuliriza. Vidiyo mugikole wakipate. Ngenze ku nsonga namba 2. Waliwo pulaani eriwo bannayuganda mwenna gye mutannaba kumanya. Mwami Museveni yalagidde CDF w'eggwanga lya Uganda era naye ng'akozesa erinnya lya Muhoozi. Mwami Museveni yavuddeyo n'agamba CDF bongere amaanyi mu kitongole kya SFC kwoteeka n'ekya CMY. Nga mu ebyo gano nno gembawo bagayita latest oba breaking news agaakagwawo. Kyova olaba mbasaba mutambuze vidiyo eno nga bwe kyetaagisa. Vuga vidiyo eno gikole kyonna ky'osobola okusobola okulaba nga Munnayuganda amanya. This government is under pressure. They are on pressure. Omwana abazinzeeko. Bobi Wine abatadde ku pressure. Nti kati essaawa zino embuto zaabwe zitokota sinsaanikire. Museveni yalagidde CDF we amanyiddwa nga Muhoozi. Yamvuddeyo n'amugamba bongera amaanyi mu kitongole ekya SFC kwoteeka n'ekitongole ekya CMY. Nga mu byo ensonga lwaki baakikoze baatudde wansi ne bagamba nti bagenda kukwata ebitongole ebyo buli kitongole almost ku buli district bagenda kukiwa emmotoka 50 ezikola nga kawundo oba ekika kya tax. Emmotoka ezo zigenda kuba omulimu gwazo nga ziri tinted endabirwamu wabula abanaazikolangamu bagenda kubeera muleeya. Omulimu gwa bugulooza bawandiikiddwa lwaki? Kyova olaba mbagamba abavubuka ba people power bali mu kwerabisa ebintu bye mulimu bya kisiru. Omuntu ali mu kino ekisinde ng'obadde okisuubiramu okukifunamu ssente era nga wajja okufuna oby'obugagga wano watunula wakyamu. Muganda ngekeera ku makyokole. Tambula obiveemu because ne bwe munaazannya zikatemba ne bwe munaazannya bugeemu ne bwe munaakola byonna bye mukola it is fucking useless. We are tired. Temugenda kudda mu katemba mudde mu bullshit gwe mukola muzannye obuntuntu bwe muzannye obw'ekisiru because of something little. This thing kimaze okuyibwamu omubiri omusaayi gw'abantu. It is beyond your level and your capacity. Kino ekintu kya people power, it is beyond what you think. Kyabuuka ddawa we mukisuubira. Abantu bangi bafiiridde mu kintu kino. Yasini Kawuma Goloba yattibwa ku mitala w'amayanja abaamutaba mafias ba Mwami Museveni. Yasini Kawuma yafiira mu lutalo luno nga tulwanyisa okununula eggwanga. Sweet Pepsi baamukubanga abakuba ente. Baamukuba emiggo ku mutwe nga bamukuba emiggo gino egya batuuni. Hakimu Sekamwa yalinnyibwa emmotoka ya poliisi. Poliisi netabako yadde akagambo keeyogera. Wabula mmwe muli eyo mutandise okuzannya game ezisinga okuba ez'ekisirusiru. Njagala mbabuulire sigenda kubattira ku liiso. And I'm just giving you warning. Bwe munaaba temuteredde nze nja kusussa omumwa gwange we guyina okukoma. Because no one brought me in this struggle. Neereeta mu struggle eno okusobola okulaba nga tununula eggwanga lya Uganda. Gwe yenna ali eyo nga you're just fooling Ugandans because of something simple and small. Ekitavayuwingibwa bulamu bwa bannayuganda. Nja kukozesa omumwa gwange ensi ejja kukumanya. And I will make sure nti bakumanya because nja kuwa obujulizi bwonna ne boze ebbanga ng'obakolera. Watch out. Mumanye obulamu bwa bannayuganda gye bulaze. Ebintu bye tulina okukola bingi. Nabagamba nze natandika mu missions nabagamba nabawa kido ku kido eyo mwagiwummuza nembawo eya masks eyeetambudde. N'eya mask nayo tennaggwa wabula muli wano mujobole gya Kampala abalala mukola byammwe. Kati nembawa plan eriwo. Mwami Museveni yagaana borders okukola. Why don't we sit down ne tukola mission border to border? Ne tukwata boda 50.
boda 50 ne zitandika okutabaala eggwanga lya Uganda nga zigenda zisuula ne bwe tutassaako ku bifaananyi bya Kyagulanyi vote nossaako Bobi Wine kyokka kubanga mu ggwanga lya Uganda buli omu akimanyi nti Museveni agenda okumwambala 2021 ye Kyagulanyi center. Lwaki temutuula wansi ne mukola flyers? Because Museveni ye ali mu kubafumbira bwongo mwe muli mu kunoonya we mubbira. Museveni ali mu kufumba ki kimuzza mu buyinza abamu bunoonya busente. Are you stupid? Can money value someone's life? How can you sit down and you think about that? Nti money can value someone's life? Can that be happen? Ekyo kintu tekina wekigattira n'awamu n'omuganda agamba asiika obulamu mukono tassa. Bannammwe bafudde. Nze natunuulira abaana Rita be yaleka ababiri abaana bawala. Amazima ga Katonda lwa bwavu. Ni abo abaana nandibawadde buli kimu kye beetaaga. Ni Rita teyafa nti yali agenze ggula kagaati. Wabula Rita yafa ng'agenze kununula ggwanga lye oba nsi ye. Nga mutandika kuzannya game. Nabagamba boda ku boda. Kwata boda 50. Tutandike kwata flyers ng'omulimu gwa boda tezitikka bantu. Boda 10 zike ku gulu. Boda 10 zike Butambala. Boda 10 zigende mu Karamoja region. Boda 10 zigende mu Eastern region. Ng'omulimu gwa boda ezo zivugibwa buli lunaku nga zigenda zimansa flyers za Robert Kyagulanyi center so that abantu muba planting mu change. Abantu mubateekemu enkyukakyuka. Ne mwogera kino mukola biri mulowooza kufuna mwenna emirulu n'omutunuulire engalabi n'ekitwe n'agaaso nga gonna gakanuse gavaayo gati afuna atya. Gonna n'omutunuulire ebinnyo n'agamwamwamwa gonna nga gamutunuulira agayindo gabalinga emidumu gino egitambuza kaabuyonjo kaabukyafu. Oli n'atunuza agaaso anoonya wabbira. Eno struggle y'abanyammwe ya nnyoko. Ani yabasindikwa okubba mu bannayuganda okusobola okwanga mwenna munoonya mufune. Oli n'atambuza ekibuto wabula anoonya kimukubba. Oli n'akola byonna byakola ng'awankawanka n'omulaba yenna ng'ebiiso bimuli mu ngalo anoonya afune. Mu byalo masiki tezinnabunayo. I know you've mukoze kye mukoze, which is okay, and we thank that. We thank you for your contribution. Nitukyayina omulimu ogw'okukola. Nabagamba bwe tuba tulinnya lusozi tetunnalutuuka wakati. Mainly we Ugandans abali ku ground. It is us to give those people who are abroad amaanyi okusobola okutwegattako. Bwe munaaba temukoze bantu kutwegattako muve ku struggle ezibaddewo zino ez'aba Besigye. Besigye teyalina support okuva mu bannayuganda okuva abroad. Teyalina support, not even a single inch. Ni mulemeddwa. Waliwo point namba 2. Plan eriwo ey'okubiri abantu gye batamanyi. Gavumenti ya Mwami Museveni oluvannyuma lw'okulaba nti egezezzaako okulwana ekibiina nabagamba Museveni olutalo abasirikale ba Museveni ne bambegabe olutalo lwe balina balwina ku people power. Era gwe bw'ovaayo n'ogamba nti owagira people power nkukakasa oba muyeekera. Era yakyogera lwatu mwe muba bayeekera. Kati these people olw'okuba bakoze buli kimu ne bateekawo price tag ku Joel Ssennyonyi, ne bateekawo price tag ku Nubian Lee, ne bateekawo price tag ku Bobi Wine kennyini munakisinde kya people power, ne bateekawo price tag ku Zaake Francis Butebi. Ebyo bibalemeredde. There it is a new plan on the floor. Kyovola nabagambye ne kamera tezikyamala wa Kyagulanyi sentamu. Muli wano munoonya busente. Omusajja obulamu bwe kebe famire ye eri Matigga. Bino byabadde azannyazannya n'abaana ne babalekaawo. HP ekiriwo omukyala amanyiddwa nga Babi Itongwa anytime obulamu bwe buli mu Matigga. Salamu vidiyo eno awantu awo wenjogedde otambuzeewo kuba eyinza okuwa obuzibu okutambuza. Kino ne bw'oba munyampi obulamu bw'omuntu it is more than anything.
family ya Bobi Wine it is under. Mbabuulira amazima abasajja baaguze n'emmundu zino ezikubira ewala. Omukyalo oba omwana bayinza okumukuba essasi ne lifubutuka mu bitooke oba mu geeti nga tewali ategedde n'omu. Tambuza vidiyo eno. Nabagamba nti ebyange abasinga temwagala biwulira ne mutuula ne mubiwulirira mu kisenge. Ate nja kubyogera because bye biyamba bannayuganda era bye bituufu ebiri mu ggwanga lya Uganda. I will speak the truth. Nja kusigala bwomu naye nga ntambula njogera mazima. Omukyala baagala kumwasa sineetinga. Owa Kyagulanyi Ssentamu. Ne Bobi Wine yennyini security gy'abadde alina okusinziira ku plan because waliwo ebintu ebyatudde ne byogerwa. Ne Bobi Wine yennyini his life is under pressure and is naye yennyini bw'anaaba teyeegendereza nabagamba bano ba mafia they are willing okukola buli kimu. Bayina amaanyi bagenda kukola buli kimu kye beetaagisa okusobola okulaba nga balemesa omwana ono by 2021. Mukyala we nkugambye ali ku target. Ye kennyini mu aba people power bali mu kudda mu kulya mu kubba mudabolinge security ya omukulu Honorable Kyagulanyi Ssentamu. Eyo ensonga ngivuddeko wabula bwe kiribangawo temunnejjusa nti saababuulirirawo. Point number 3. Ebbanga lyonna najja nga mbabuulira era ku nsonga y'omukulu ono Mbabazi nga muwakana. Amama Mbabazi went back to President Museveni oluvannyuma lw'okufirufiiringa game gye yali azannya mu 2016 n'ayimuka nadde wa Mwami Museveni. Olunaku lwa leero bamuwadde deal eri worth 970 billion Ugandan shillings nga eyo deal yakukola masks wano mu ggwanga lya Uganda oba kusupplyinga masks mu Bannayuganda. Naye nga Gwanda banampuliriza masks ezo mazima ddala ne zino zitugaba Mbabazi ye yazikoze. Zino masks zonna abaana zibavudde bagaba oba ze bazenga bagaba amakampuni abeesimbyewo n'abaagala obukulembeze zivudde nga wa Mama Mbabazi. Lwaki temukwata 970 billion ne muzingiza mu malwaliro? Mukimanyi nti eriyo abaana abasomera wansi. Mukimanyi nti ekyaliyo abaana abasomera mu miti. Mukimanyi nti mu ggwanga lya Uganda abantu banywa amazzi n'ente. Nze neewuunya kati kambabuulireko ekyama kimu. Ekiro ekikeeseddwa olunaku lwa leero waliwo abatemu abamu abannumbye tebaatutte kintu na kimu era ne babba amasimu gange gonna okusobola okulanga babaako bye baagala okuzuula. Wabula mu abaatutte ebintu ebyo njagala mbabuulira ekigambo kimu. Nabagamba nti obulamu obwange bulinga bwa pusi. Njagala muddeyo mugambo oyo eyabasindise. Nze tewali kyama kye nnina. Nkyogera lwatu. I'm here to fight President Museveni. Kill me if you can. Siina musimu kyama n'eki. I don't deal in anything. And I'm very straight. I'm here to fight President Museveni. Mwannumbye, mututte buli kimu, munkoze bye mwagala, ne mutambula ne mugenda. Abantu bakuŋŋanye ne bagamba, what happened? What is the problem? Temuyina kibakkiriza warrant of arrest. Temuyina wadde kibakkiriza kunkwata, wabula mwakomekkereza olw'okuswala amaanyi ge babataddeko abantu. Ne mukwata amasimu gange ne mugatwala. That is bullshit. That is ekyo kya busiru. Mbabuulira amazima ag'amasimu ge mwatutte temuli kirimu. Ag'amasimu ge mwatutte sigwe omumwa gwange. Nze ebintu byange byonna all bindi mutwe. Era byonna mba mbimanyi. So temulina bye mugenda kumanya. Wadde n'ekimu
ate era tewali kigenda kunnafuya. Ekyo kikafuuwe, temusuubira. Tewali wadde ttondo neri. Nothing will intimidate me and nothing will stop me. Ne bwe munaakola mutya, Museveni saagala kikumi kyo wadde nnusu makumi aga. Let me die a poor man, but let me be free. I don't need any single coin from your government, but I want to be free. Saagala sente zammwe, njagala kubeera na ddembe lyange ng'omuntu. $900 billion zemwawadde Mbabazi. Ezo sente tetulina malwaliro. Ezo sente abakyala abangi bali mu kufiira mu ssanya nga bazaala. Ezo sente zisobola okuyamba ku bakyala ne basobola okubaako we batuuka. Mukwate sente ezo muziyingize mu malwaliro. Masks tujja zeegulira. Bobi Wine yatuwa mask eza people power. Zitambudde all over the world. Bannayuganda baatuwadde masks era tuziyina mu bungi. So we don't need your fucking masks. Tetwagala masks zammwe. Masks ze baatuwadde zitumala. Bobi Wine yatuwa masks for free. Katuwaki mukwata omusolo gwaffe, esente ezaffe ze tumenyekera. Muziwe mulya bisiike. Agenda ayongere okulya gravy. Agejje embuto. Abaana be basomera ebweru. Abaffe baboneebone nga baayuuya. Waliwo ababaka ba parliament abakulembera ba MPs mu East African Parliament mu ggwanga lya Uganda. Mwalidde sente za Mwami Museveni. Mwenna mwafunye sente za Mwami Museveni. Era muli mu kusaba Mwami Museveni ayongezeeyo okulonda. Era nga mwabavuga ekintu ekyo. Mwefuula nti mwabasaba wabula nga Museveni yabawadde sente mu driving ekintu ekyo. Mwafunye sente za Mwami Museveni muwoze nti no lwa coronavirus mbu Museveni sente ze yanditeeseteese okulonda mu 2021 ezo sente aziddira azongere mu economy y'eggwanga lya Uganda. Eno economy y'abanyammwe. Sente ze mufunye mu parliament ya East Africa biki bye mukoledde bannayuganda? Buli omu alina gy'ava mu kyalo kye gy'azaalibwa oba gy'asibuka constituency gy'avaamu. What have you done for your constituencies? You've done nothing. Wabula muli eyo mugeregeza amannyo. Mutugamba nonsense wammwe nti Mwami Museveni sente ze yanditadde mu kalulu ka 2021 agenda aziteeke mu economy y'eggwanga ya Uganda. Ffe tugenda kubeererawo kuki bwebanga Uganda tefunye enkyukakyuka. Musigale mu East African Parliament nga mu kusembuto zammwe. Sente ze mwalidde zigenda kuba kagumba bugumba. Era mbalirira bakyali bange. Ezo sente zigenda kubalakira. Sente za Mwami Museveni ziringa za sitaani. Buli eyakomba ku liiso lya sitaani tosobola kubaako kkubo ggolokofu ly'olaba oba ly'oyitamu. Ogenda kukomekkereza ng'oyaayaana era ng'otambula ofuuwa malungu nga mpuuna malungu. Ezo ze sente za Mwami Museveni ze mwafunye. Mwenna mwafunye sente wabula sinnafuna figa ntuufu ku sente ze baabawadde. Wabula ngenda kujja ne figa entuufu ne buli mubaka yenna ali mu East African Parliament emanyiddwa nga Yala. Tugenda basomera, tugenda kulaga ensibo mwabbye ne sente ze baabawadde because sente ze babawa baziwa Mwami Museveni asobole okulaba nga alabirira bannayuganda. Nabagamba ku buli munnayuganda buli mutwe gwali gulina okufuna emitwalo 99 okusobola okubeera buli mwezi. Wabula ezo sente zonna Mwami Museveni population y'eggwanga lya Uganda erimu abantu bameka? Miliyoni nga 34. You multiply times emitwalo 99. Ezo sente zonna zibbiddwa Mwami Museveni kwoteeka ne famire ye ne kampuni ye. Neyanzanya abadde bandaba n'abampuliriza. Tambuza vidiyo eno, toggwamu maanyi, beeramu essuubi, ggwanga Uganda lya kukyuka. 2021 Wesigye Kyagulanyi Center mu Robert ku lw'enkyukakyuka y'eggwanga lya Uganda.
Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale ne Nnaabagereka agerekera Obuganda. Musule bulungi abali mu ggwanga lya Uganda n'abali mu mitala w'amayanja mbaagaliza olunaku olulungi oba akawungeeza akalungi. Omukama Katonda abankuumire. Tunaddamu bwe tunaaba tuzzeemu. People power, our power.